Enteekateeka ey'okuggya abantu mu bwavu pulezidenti azikwasizza maanyi ng'azzeeyo mu Greater Luweero gye yalwanira n'abadduukirira n'enkoko n'embuzi ez'olulyo okusobola okweggya mu bwavu. Bino babibakwasizza mu mpeke nga abitisa akulira woofiisi ya ssentebe wa NRM Hajati Namyalo. President Museveni enteekateeka ey'okugabira abantu ebintu eby'okubayamba okwejja mu bwavu ng'agitambuliza mu ofiisi ye y'obwa ssentebe ekulemberwa Hajati Hadija Namyalo ayongedde okugabira abantu ebintu mu Greater Luweero gye yalwanira. Hajati Namyalo asibye Kapeeka ne Nakaseke gy'agabidde enkoko nga buli muntu abadde aweebwa enkoko 2,000, emmere ey'okuziriisa mpaka nga zikuze, eddagala ery'okuzigema ne transport wa 4,000 eri buli muntu okutambuza by'afunye. N'asalawo enkoko 360,000 tuzigabira abantu buli omu, buli mayumba 10 nga buli omu afuna enkoko 2 2 z'enkoko 2,000 buli kifo, era n'ensawo z'emmere ensawo 15 buli muntu okuli starters, growers ne finisher. Era ne tukomawo n'ateekako ne ssente z'okujjanjaba. Abatasobola kulunda nkoko baweereddwa embuzi ez'olulyo nga buli omu aweereddwa ennume n'enkazi ezitaliiko kuzzaayo. Tuusa okwebaza kwange eri gavumenti ye NRM ne Pulezidenti Museveni okutuwa omukisa guno kubanga enteekateeka ya gavumenti eno tugisiimye nnyo, tugisiimidde ddala olw'ensonga ebintu byaffe bitutuukira ddala mu ngalo. Namyalo bategeezezza nti pulezidenti okukola kino yalaba ng'enteekateeka endala abazikulembera bazisaako obukwakulizo bungi. Tetumugamba sente oziweereza naye abantu baziwabbako, abantu babasaba emiwendo egitatuuka, tetusobola kuyiyayo kantu kalala katuuka ku bantu wakiriko ne balemererwa bokka. Bw'avudde eno yeeyongeddeyo e Nakasongola ng'eno atuukidde ku kitebe kya disitulikiti era aba bodaboda ne bamwaniriza mu ssanyu. Abakulembeze okuli omubaka omukyalo ow'ekitundu kino Grace Pagaya balaze okusoomoozebwa olw'obwavu obukudde ejjembe, kyokka n'asiima pulezidenti olw'okubalowoozaako. Kumi luli eri afuna kirala, naye kati obwana bw'enkoko buno bwe bafunye tasobola butunda, era agenda bulunda asobole okubukuza abutunde addemu afune endala. So ebintu nga bino biyamba nnyo okusinga okwa